zanti ochali ku Salam TV. Tukweba zanti otulinze nova mbubaka wafeno ulaba nga ochali kushoyo Islamic Banking. Tumude munga tuli kunsonga ya Sharia compliant. Nah. Wabula doctor wetuba demkumula mwankubi ya kamanti. Waluwe chichabu ze mwabantu bano bategere mbele eno. Kubanga asobolo kutuwa kumbele ya bulijjo engeri chintu kino chifana na. Dokita tumalire ensonga eno tuyoke tugende ku nsonga yokubi. Naam. Sharia compliant acha tugambie ko compliant koga product yebere tya compliant. First of all eno kubanti yevude mu conventional market. Kati ngabula mu conventional market tuinayo product ya higher purchase. Ojimanyi. Hey. Higher purchase no gule chintu no chisasula mu kibanja mpola mu installments. Until all the instruments are covered, then it will be higher purchase. Kakati yeyo contract si ya busilam. Wabula tusobola ogisilamula. Ya higher purchase yeyo. Kubanga abantu bakwata inzo kwata interest na ajiteka munagama nti bogula kati sente bweziti. Bogula bobango sasula nga waise omwaka sente bweziti nabala interest abera wa 10% oba 30%. Bobango sasula waise emyaka ebiri kati gwe niwe kyuzingirawo. Utwale ribomu nene, ribomu tono, ribomu amaka gumo, obogula cash. Kakati tujisira mula tutia, enkole yu. Okujifula sharia compliant. Product nungi, elama ntubayi nzo juko zesa, market. Netu jisira mula. Yamba. Yamba abantu, abatayina sende za cash. Majikula batia. Tukuata, tuge na mustructure ya product yeyo. Yanyini, yanyini, tujikuata, netugamba kakati katujimodify yenge. Neteka mu contract says, contract sibiri. Contract yesoka, ijara. Ijara. Ijara chitegeza rent. Rent. Nusa sula rent. Ngabula gambia ntuwali ebade higher purchase. Nusa sula buli mwezi. Kati ijara nkuwa atesimu yange nenji kuwazika. Nenku gamba buli mwezi oja kumisa sula anga nusu mtuwalo. Gumoba mtuwale video ba mtuwale tano ba mtuwalo kumi. Contract ye mu. Then contract yeyo kubiri netuteka mu contract ya buyer. Tusobola tuina option. Tusobola teka mu ya buyer sale. Chetageza chichachi mulimu ijara wano mukusoka ebadde rent then walimu kumaliriza netu nenkuguza okiraba bulungi nenkuwa wano ijara nti buli mwezi mpe mitwalo 10 mpaka izina gwayo then yotunaba tumaliriza nenkuguza emitwalo 10 egisemba yo nenkola buy sell nenjikuguza ku mitwalo 10 mulimu contract says is a contract bid contract ya rent ne contract yachi ya sale ya buyer aha webale nyo ne contract ya buyer na kati contract says ebiri era chovola banga mu Islamic finance eina mu buzibu lwachi oyo wa conversion wa koledde contract yemu ya loan oba contract yemu ya higher purchase wa Islamic banking aina kula s mu butone nyo eyinzo okube ya sale at the end of the tenure oba eya gift gift oshimanyi hiba tugama netukola contract netugama simu eno ogena jigula njikuwadde naye buli mwezi ompe mitwalo 10 omwezi ogusembayo njya kujikuwa era ina kuba contract obusira mwino gisayine nganti nkuwadde ngati muri wali byeyongera mwao ngati muri byeyongera mu njikuwadde bubi okimanyi nti okugaba nayo contract ino kuandikibwa kubanga ki oyinzo kugabulula oyinzo kugabulula echo chimu nechiralo oyinzo okufango mazo kumpa. Maje bintu bino tubiga twaga amanti tebikoma mu banka zokka. Ne mbula mu bafo bwa bulijjo. Kati oyiga munti okugaba nayo contract eyino kuandikibwa. Lwaki oyinza okumpa ekintu nofa. Kati abaana bo ne bajja ne bagantia obwadike buli luda takuwa ko kitafu. Akuwa atya nga tanda tu. Ontegera bulungi. Nga bayino okusika. Ari na bino yachogera ko rusagala kugaziwa omnyo wabale chetugambye nti contract bill zino kubera okusiramula tusiramu debt higher purchase tugambye nti tukufunye contract eyoku eya ijara rent ne ya buyer ne ya buyer yesembye yo oba hiba hiba kitageza gift naam naam tugende ku kyo kubiri sharia tujimaze ya sharia compliant kati higher purchase okubera sharia compliant bateka mu contract billing yetulabye naam tugende kuya kuya best naam sharia best kati tugamba nti sharia best products tuba tutegeza products ezitaina origin okuva mu conventional banking system kwa conventional finance ngazo zijize na sharia zize mpya ngampya zijide mu nkola abantu bajja zira abantu bajja kukiriza banka wezina banga zitandise
tusubira omwezi ogujja insha Allah kati mu muntegeera yange ndoza natulaba ajja kunzikiza mutegeerere enkola esoose eno esobola okukola mu banka zino ze tusanzeewo eziri ku kati webale nnyo eno sharia compliant ekola bulungi tekitegeeza nti banka zigenda vaawo wabula zijja kubeera mu nzikola eno ya sharia compliant ezibadde zitali nsiraamu zisobola okubeera nti zifaanaga ne sharia zitalinga ne sharia tezikontana eni kati ziri ezinajja obuzi zo zijja n'enkola eri sharia compliant ate kati yaawo zino zennyini nazo eziriwo zisobola zigenda kuleetayo products endala eziri sharia best nga ziri sharia best ngampya ntegereka bulungi on addition kukubeera nti zino zibadde zirina tusira mu ndebusira muzeri omuntu abali critical abasinga obungi era beebuuza abascholars waliwo bakuticizing Islamic banking abaga nti mwe muliwo ku replicating conventional banking system muzamu bwoza lwaki temukola ebyamu ntegereka bulungi kakati kyovola banga waliye ezitibwa sharia best sharia best zeziri ludawa tugambye zezo products ezijanga mpya nga tezina origin obanga tezina buki buviro nga tezava mu conventional bank buvo mu conventional banking system nga mpya ziri sharia best naam Echo kula bilako walio contract sibiri ezikozesebwa nyombo silamu na dala wa Sudan walio contract ya salam mwezi babaita salam tv eh sibo chiri kakati bondo ekigambo salam mirembe chiri salam walio alifu wali kugamba ewanvu ya wenu salam salam jesa gayi kugamba salam chine njawo muntu wa fenno roza yana aliyabi awule latu nyonyole kachu byao kakati contract ene ya salam Elisharia best. Lwaki Elisharia best kubanga ampia contract ya Salam. Contract ya Salam ya jambo silamu ngeja nge eyamba abalimi. Abalimi baina ennimiro zaabwe baagala kulima naye nga tebalina capital atandika. Kati kye bakola obusiraamu bwabakkiriza baberenga bafuna sente okuva ku bagenzi okuguza ebintu. Amakungu babita batya harvest okukungula biba kungudde baberenga osiramu babakiriza ba collecting sente zino kubana abantu abagendo bagulako nga neyenga ebikungulwa tebinabaawo tanabiraba katulaba nti awaliwo garal kugamba waliwo engeri ya garal osasula kiki kyotamanyi niyo busiramu olw'obwetaavu obwabalimi bano olw'obwetaavu olw'abantu bano balina okugula seeds by seeds ye zitya endokwa bayino gendo gula endokwa baberenga bagenda okulima bayino ogula eddagala erigenda okufuyira obusiramu babakkiriza baberenga bakola ki baberenga bafuna sente zino in advance eyo contract yemu contract eyo kubiri eyitibwa istisna kitegeeza istisna kitegeeza ki istisna kitegeeza ng'omuntu okujja oyagala kuzimbira kizimbe nga kino kitulimu gorofa bweti kakati nojja nowa nosasula sente obagwe contractor nosaba sente omuntu no client ayagala kizimbe mu advance anizo sasulya mu stages oba anyizo kuzikuwa zonna mu kusoka then no deliveringa ekizimbe oluvanyuma lwa myaka ng'ebiri n'okimukwasa yeyitibwa istisna in fact concept yemu ne ya salam lwakubanga salam ekozesebwa mu bya agriculture bya bulimi istisna ekozesebwa mu bya manufacturing bya istisna enkola zino kyogamba teziriimu mugundi nazo tezisobola siramu lwa busiramu sawa zino enkola zino kubaka tukwe kyojjo okwogera ko kyakakati okirabye kakati naye zino contract season ebbiri zaaliwo ku mulembe gwa nabbi ozatandikira zaaliwo ku mulembe busiramu obwajjira ku mulembe gwa nabbi sawa salamu olubereberi eri mu kusooka zaali teziriiwo zajja ku mulembe gwa nabbi wezajjira Chendo woza nti kakati bozisanga kati mase no mwaka gwe 2016 nga bajirina oboli abo bajikopa mwe mu kusiza abusira ngendo salam je tugambye singa kuba Sudan akati kambuze naye mbutufu bana Uganda okujja ko nga munalemerwa bulemero enkole eno bwenejja tumanyi nti ebyobulimi byaffe bibadde bifunye mu omugota omutono tono okugota nakuze lwambeera ya enfuna ya balimi naye bwono enkola ngeno bwejja andoze bijja kutumbuka bijja kudamba twagamba obango kijukira twagamba ti Islamic banking and finance is a real sector twagamba ti every activity every transaction
has to be backed by an economic activity in Islamic finance. Chukuru. No. Buli chikolebwa kyonna mu banka kirina okubanga kirina enkwaso nga kikwatagana ne economic activity kivunule ekyo ebyenfuna kikwatagana n'ebyenfuna n'ebyenfuna na omuntu alimye omuntu alunze omuntu asubudde ebintu bifanagana bwe bityo teriyo be speculation kuteebereza teriyo bya government bank etulaawo nti erinde bulinze tunde butunzi sente enkola egenda kuba abolished ebere jibwawo kicho chogambye nti Islamic banking agenda kuyamba abalimi na dala mu contract eyo ya salam tuinza kujewolako nga bekozesebwa e Sudan. Naam. Naam. Kakati ebigambo ebyo bibiri nga tubyogedde. Sharia, olwali tulabye ebigambo bibiri byokka bitujokomako. Sharia compliant. Atinga jukira twagambye nti kyetwagala mu sharia kiki? Mu industry ya Islamic finance. Twagala mu ekintu eki? Twagala mu kakasa nti enkola ekolebwa mu banka eri sharia compliant. Oba the compliant aspect of all transactions. No. Of all the products and services. Zona zona zino kubanga, ziri compliant with the requirements of Sharia. No. Sharia bie gamba, ziri compliant inapyo. Katichiba chitegeza, tetuja kueta aga ilimu yonayona ya Sharia. Ngabe tuwa gamba. Tetuja aga ilimu yonayona ya Sharia. Wabula tuja kueta aga, omuntu nga tijesuma binobyo ka. Togama ntinze kangene nsoma yobunobyo kaboka compliant aspect. Deni nsomeyo na Sharia best nange ndi Sharia scholar. Ah, oyino kubanga kyobola banga omusomesa wa nasale atabate yakoma mu nasale. Sibwe kiri. Tuza gabini bya nasale kati watto okukasoma so wa midi. Mugene munonyo watto yakoma mu top asomesa baby. Bweje Sharia cho? Tashiriyo. Tashiriyo. Era na mwa kuleve mtuli abasomesa munne. Owa primary si asomesa wachi. Owa university wizo sangu msaja ina PhD satu na yenga asomesa mwana wa year one. Ntegeka burungi. So chetugama nti Sharia ne wankubadenge bilala bietoge deko angati tubiyo gedewa na Islamic finance bieta agisibwa. Wachi insha Allah lukutano rujia tuja kuchira ba nga bieta agisibwa omuntu kusobolo kudidiusinga fatwa. Ntegeka kisoba omuntu kusobolo kudidiusinga fatwa chimanyi. Na mkusobro kusidusinga ruling, Islamic ruling. Lina sawonti, na chisalawo chino china kubwa. Chino china kubwa wechiti. Oinu kubanti tomanyi unoboka. Na geresa. Aha, tuinu kubanti umanyi pages bili. Oinu kubanti umanyi echinto chimanyi broadly. Nga wacheto lora, no chika wansi. Ngomanyo kumitiza, no kora. Kwate jinja, shayawe banga yenu. Yenu wale tuwa nenu. Jikanyuge mazi. Jijeyu. Jikanyuge waguru. Jijeyu. Shari, omuntu asobro kudidusinga fatwa. Omuntu asobola okulwa Sharia oba ruling egenda okukola mu industry abantu bagigoberere alina okuba nti Sharia girina wano bwati nga itugambye nti ejjinja likube mazi lijeyo likanyuge mu banga lijeyo lituluya lyetolodoboti sikusoma iwe kisibiri nti nawe ofusi Sharia scholar nawe ogenda kuwa fatwa sibwe naam naam kakati chetugambye nti nti tewali difference tewali njawulo wakati wa products esijo kusangiwa mu Islamic banking and finance era abantu tebeewuunya nga basanzeyo products z'abaddaalaba mu conventional banking system emabega products zonasangayo nga jiziri zasiramuddwa bote obo kitwala nti kati ziri compliant with Sharia lwaki ba Sharia scholars baba batudde ne balaba kigambo ku kigambo ne balaba step by step okakasa nti zikontana na requirements of Sharia. Era tewali njawulo wakati wa contract size bili nga tugambye enkola ze bili Sharia compliant ne Sharia best tewali njawulo enkola zombi ze zimu eri esilamu dwa alinga muslimu mpya umuslimu kaskatola shahada alislam ya jubu ma qablahu kasiko gamba nti la ilaha illa Allah nga katonda akusangula ke byayita byonna kakati bobango silamu serwali mujja bobango silamu serwali osinga no oyinza nokusinga obulungi maso ga katonda okusinga omusilamu yabuzalibwamu myaka 3 nga jabu mazemu wa myaka 4 kwango olupapula olupapula lweru katonda alislamu yajubu maqablahu busangula we byayita byonna byonna no. So kye tugamba nti omusilamu omupya no omusilamu omukadde tewalichi tewalinja olu maso ga katonda inna akramakum inda Allahi atqakum kugamba zese no product sebiri Sharia compliant ezisera muddwa ne Sharia best ze tutandise mo Sharia ngazo za Sharia tezilina njawulo masoga ka doctor ya tukwebaza webale nyo omulubi njalaba onyonyo sembere eno
omanyi omwami oli gwawulira yakuba essimu ku radio ndowooza akakkanyi mukama waffe bw'oba olaba tusaba otuweereze ka message ogambe mu butuufu ekintu kino nkitegedde 0703 700 2074 awo otegeere nti embeera eno si ya mayinja si ya kutemako mikono wabula ya mirembe nankulakulana dokita mu ndakiika zaffe zisigaddeyo njala tutunuulire ebintu nga bibiri ekisooka tujja kutunuulira ebibuuzo byaffe ekyokubiri tutunuulire embeera ya conference yaffe ekibuuzo nafunyeyo ekibuuzo nga munnaffe atubuuza nti kyetaagisaaki university oba ettendekero lyonna okusomesa Islamic finance oba Islamic banking kyetaagisaaki omuntu avayo buvi n'agamba kati nze kankole ntaddewo bannaye course kati lijiresi abantu mutandika okuapplyinga Islamic banking oba waliwo emitendera waliwo ebyetaagisa okusomesa ebintu bino okugamba kyategeeza nti university ki eyinza okusomesa Islamic banking university ki era ndowooza naye agamba kyetaagisa ki oba ayina university simanyi na ayinza okuba oba rekita wa university oba vice chancellor wa university simanyi kugamba nga oba nga nti kyetaagisa kubanga ndi musilamu kubanga university ya musilamu na musilamu kati ekyetaagisa jangu nnyo just kubanga oyina human capacity human resource abasobola ku delivering abasobola kusomesa course eyo university nze ndi muyizamika university in Uganda era tuina mu department ga itwaga mu faculty of management studies tuina mu department ya Islamic banking and finance wabula kine kintu atatugamba nti kina koma kufefeka aha abantu bagamba nti university yonna kasikeberanga yali accredited by the National Council for Higher Education university yonna nga mu mateka ga Uganda ngekirizibwa cooperating nga university esobola kusomesa courses zino eza Islamic banking and finance tetufete tugamba nti kina kuba koma waffe yokka ne university nazisobola kukola ki wabula ekyetaagisa ekyetaagisa kyakubeera nga wenkugambye kyakubeera nga oyina abagenda ogisomesa nga webali basobola wa courses zirimu nyingi kati nga ku bachelor mulimu courses nga 20 oyina okuba nti oyinamu abasharia bali ku routing baleete kyekiseera university zitandika okulaba nti trend Uganda gyekutte ebanga ya Islamic finance kati biri byetubaddemu ebyokujerega obusiraamu ebyokujerega eddiini ebyokujerega bamaseeka bamaseeka gye bali abavunaanyizibwa basoma ebigambo bino sharia nga bwenkugambye tojja n'obisoma mu luzungu naawe n'owafatuwa nti wabitegedde nti wabiudde wano sharia compliant sima sharia bici beta abantu nga yatula mu kiraasi ate naddala nga yabisoma mu luwarabu bino ebintu obisoma mu luzungu tosobola bitegeera omuntu nga yabisoma muki mu lulimi luwarabu olwasibwamu Quran katonda yassa Quran mu lulimi luwarabu laallahum yafqahun oba oliawo akyaddaaki abantu bano bajja kutegeera Quran kuba singa yagissa mu luzungu yandibadde ng'abantu tebagitegeera oluzungu wano lwosoma si ye meaning ya katonda gy'ayagala mu Quran meaning eri mu luwarabu weewe otegeera meaning yennyini nga yetugambye nakugambye nti shali yangu mu shali yangu mu era si buli omuntu agisobola baani abaginterpretinga arrasikhuna fi ilm bebaseeka bamaseeka basome sharia so university kyezirina okukola wa abantu emirimu leeta abasharia babeere abagenda okusomesa papers zino khalasi kyekyetaagisa kyokka kyokka tuyina university gyetwabaddeko amawulire gaffe amawufu twatandisa amawulire gaffe amawufu naye nga waliwo university ku kitebe kya supreme council yatandise era yabadde eyita ndowooza ye obukugu ebuyina kubanga weebeerera ku supreme council ebuyina so ndowooza kyekimu bayinza nokuba be bambuuziza ekibuuzo ekyo nze nga saategedde naye alhamdulillah banaye mugende maaso ebyetaagisa dokita abyogedde wonna we babagambye nti waliwo abakugu abo ng'ab'enjawulo mugende eyo banaye musome enkola eno manipow yeetaagisa nyinyi human resource banaye enzikola eno tejja kukola yokka wabula yeetaagamu abakugu abakuguse mu sharia nange nzirayo dokita wampa sikaala nija kusasulayo ze nsasudde kakati dokita tu mudakika nga bubiri njaga tutunulire conference yaffe eri kuki conference etambudde inshaallah nga 13 13 ne 14 omwezi ogujja
ogwokutano omwezi okujja ogwokutano abakugu bagenda kuba wano Uganda batu batu baberenga basomesa ku Afrikaana awo na kubiri 13 na 14 baberenga balambulula ensonga zino Islamic banking and finance okuchusa perception y'abantu naddala ku bintu bino bya sharia kuba tulabanga engeri ya kiri ekipya ate nga tetunenyezebwa kubanga neje bya byabitandika edda bayita mu stage ezo zetukolaki zetuyita mu wano wabula kyensaba abantu tukirize tukakasenti eno profession mpya tulemeje wagikamu tojja buziku wakanya kugamba nti nedda omulimbye bichibichi ate nga tomanyi obanga kunnongo manyi ngo kisomye noganti okiwakanya wabula kiriza tula wansi okakase nga toyinza kudawuni wakanya musawo obanga wasoma bilala wasoma kuba bifananyi okuba bifananyi obanga wasoma akola chi wasoma bi economics no bakanya ato musawo tekisoboka wabula otula butuzi wansi na kunnyonnyola lwaki agambye nti oyina okulekerawo kunywa ebinyogoga conference eno Dr. Yasente conference eno mulimu abobwerere bayitirwe basingamu obungi kati nga waliwo abobwerere kati nga bakadi nga ya bajja kuba bakadi naba sasude no bajja kuba bajja kuba nabo bakadi naye aba government invitation aba government then nabantu bana abalala ba professions nakugambye nti scope yayo sinene singa zinyo lwaki ejiride nnyo nnyo ba regulators bano besingo kwagala kati gwawulirange bigambe ebikugasa obanga wabisoma oba wakola ko mu revenue oba kugamba mu mbere yo bwete fanana bwetyo osobola kujja no laba bawanyisiganya batya abakugu aba minister of justice aba minister of finance aba bank of uganda nibakwatagana naba idb okogera bigambo bino ebya islamic banking kiriwe kyetagisa tubula mu kiriruddawa tuinza kutambula tutya because eko ruddawa then inshallah banga linajja maso tujja kuleta conferences endala ngaza abantu babulijjo now Dr. Tukwebaza omulunja tulaba conference ya 13 ne 14 omwezi ogwokutano abamujja kusasula abalaba invitation ngaba government institutions ezo tukusaba we 10 ku Salam TV tukulisayo gwe naddala yabadde mu juma lunaku lwa kutano ngabulijjo tukulisayo nti webale kutwala kaddako nogenda nosinza ku mutonzi wo tosubwa amaulia gaffe amasengeje kusawa 3 gegaddako oluvanyuma sawa 3 n'ekitundu amaufu amauli agobusilamu wano ku Salam TV then tujja kuyongerayo na programu ya fe enkolagana ya Sheikh Abubakar Musoke ne mnafe Habibu Semakula olo tugende mu kafubo jebunaddeyo Boxer Ali ajja kumanya bichi byanatuwa ku Salam TV paka bunashira mbadde muna makula mu Lubega ku lwabanange bonna bentamza na bamirimu Shafi Kawoya Naba la mu control room. Dr. Nkwebaziza nyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. The Prophet Muhammad, may God bless him and give him peace, taught us, "Utlubu al-ilm min al-mahdi ila al-lahd." Seek knowledge from the cradle to the grave. Unaonye somero eriddamu ebibuzo ebingi biwebuliziza okumala ebbanga eddene. Makerere Coffs Islamic Day and Boarding Primary and Nursery School lye somero lyobadde onoonya. Omusingi ogw'obusiraamu gulugulu, omutindo gwa secular nantamegwa, endabirya y'abaana ennungi mu kifo ekisirifu namaddala. Tusangiwe ku mailo 16 okuva e Kampala okudda e Bombo, tuli mu town ye Kawanda. Kwata erikuzza ekirinnyabigo tuli kumpi ne police. Okuwandisa abaana okuva mu nursery okutuuka mu ky'omukaaga kwa atandika dda omuzadde osobola okuba ku simu note 7 note 2 ana 7 nkaga mwemu 8 oba note 7 note yemu 5 3 5 9 2 Makerere Coffs kati otuzudde naffe tukwaniriza. Let me show my way. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum, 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 salam.
Enaku zo mwezi ziri 15 omwezi guno ogwo kuna nkwandiza ku masengeje kekadde mulindwa kitwala gana nti gekejo kuba masengeje njagala nsoke nkwe mitu emikuru ejigalimu hata oluvanyuma nkomewo na maulira mara manje galero omulamuzi akatemye lukwago siwa kuyingira ofisi kati kubanga tubadde bagumikirizo okumala ebbanga ate waliwo abakituteeka kabaganti naye lwaki togumikiriza lwaki kale katugumikirizemu anti wiiki emu katukirinde nayo tulabe n'obwo budde bujja kugwa katukirinde sipiika kadaga mugumu abamuvuganya tebamusobolera akomawo gavumenti etegese ekyenjawulo okujjukira omuwaabi waayo John Kagezi wuno omukazi eyeyambula ebyambalo by'abasawo n'asalawo okutunda amanda wewa wenyongera okuwaniriza ku masengeje nze walugembe jizifata kusomera galona ku lwaliro era ngebula nambale okulabika nga palamenti y'ekkumi eggulwawo waliwo bingi ebiwulirwa ku bantu abeesowoddeyo era abaagala era abeegwanyiza entebe y'obwa sipiika bwa palamenti naye mu bo embiranye erinnyo wakati w'oyo sipiika aliko kati Rebecca Itwala Kadaga omumyuka we Jacob Oulanyah Mpozi n'oyo minisita w'ensonga z'omunda mu ggwa w'ensonga z'ebweru w'eggwanga Sam Kahamba Kuteesa iwawo nga ye Sam Kahamba Kuteesa gye buvuddeko awo yavaayo nategeeza nga ekifo kino bw'atakyagalira ye bw'alina ebingi ebyokukola naye ebiri mu ngambo bigamba nti naye akyagala kakati nno omusipiika era nga ye mubaka omukyalo wa disitulikiti eye Kamuli Rebecca Itwala Kadaga yagamba nti tatya biduduma abo bonna abaagala ekifo kino beesowoleyo bajje batunke kubanga ye mugumu nti wakubamega katulabe ebigambo bya Kadaga ng'ennaku z'okulayiza olukiiko lw'eggwanga olukulu zengedde bannabyabufuzi amaaso n'amatu bibali kwani anaalondebwa okubiriza olukiiko lwakalondebwa embeeranye ey'amaanyi emanyiddwa era wakati wa sipiika Rebecca Kadaga n'omumyuka we Jacob Oulanyah musajja mukulu Sam Kuteesa minisita w'ensonga ez'obweru yalangirira mu lwatu nti olw'okwana ono taluliimu newankubadde Kadaga mulumiriza lunye nti y'omu kubaagala okumujja omugaati mu kamwa saagala bwa sipiika ndowooza bantu balowooza nti bwe nali president wa United Nations bwe nvaayo njagala kubeera sipiika wa Uganda nedda nkola omulimu gwange gwe nkola bwe banaagumpa njagenda nagwo mu maaso niwe tigumpa saagala bwa sipiika sipiika Rebecca Kadaga kino tekyamumala agamba nti ebikonge bingi mu NRM ebigezaako okumusika okudda wansi naye nga ajja kubaswaza I'm a fighter. They fought me in the elections. I defeated them 2 times. I'm going to defeat them even here. Kadaga nga tannaba kufuuka sipiika yasooka kumyuka mu kubiriza olukiiko lw'eggwanga luno emirundi ebiri miramba kati agamba nti akakasa nti tewali ayinza kumwenkana kuba emyaka etaano gy'amaze nga kubiriza olukiiko luno talaba wa walemeddwa I think that parliament needs stability of all the institutions of the state it is parliament that has been unstable in the last 50 years whenever there is a military coup parliament is dissolved so there are things that have not been done So parliament needs stability, so we need to make the necessary changes so that it's on its feet, independent, vibrant, and also I think I've done a good job. Olukiiko olw'okuntikko olukulembera ekibiina kya NRM lwasisinkana ne bannamateeka baabwe, saka akakiiko k'ebyokulonda okulambika engeri gye bagenda okulambikamu okulonda kwa sipiika w'olukiiko olujja. Bwetaba entanya ettamenvu tewali kubuusabuusa kibiina kya NRM kye kirina okuvaamu sipiika n'omumyuka we ab'olukiiko olujja kuba bwe basinze omuwendo gw'ababaka omunene mu palamenti Prosec Situ Joseph Sabit NBS Amasengeje ebyo nno bya sipiika ate jjukira palamenti esuubira okulayizibwa munnange omwezi ogujja katulinde embiranye weeneebeera ani anaasobola okulya entebe eyo eyo bwa sipiika olunaku olw'eggulo bajje